kulika yu mkuhumula mtukua gala nila tukue nyumiliza mgue otfude chicho chiche tuli program bajitabuza umusawa chitundu cha kubili jetani kidemi nji nyobi olabye ne ate kati tushagenda maso juki la tuli kumukisa foundation bano bako la kubana habali kovulemu nga basangi walunguja mwano na wamuzala buwatu lola ni namuzala kale teyakaba na ngakoye na kola chini bamteka ku oxygen tebamteka ku oxygen na malaki na kunganya katwe yavako muwo kuyonka nga tasobola kuyonka amabere abasawo ne bangamba olwo kuba okubuko obuli ajja kugenda akimanyira ki mpola bwencho kati ne rulandi okumutandika okumulanti ayina ekizibu ku miezi ngawe esatu ena ndaba takola byabaana balala bye bakola ki bye bakola tatuula ye amagulu akola bwati bwe kata we najjira okumanya nti lola ndio nalabika aliko ki ekizibu nekola ki ne muzaayo mu ddwaliro gye namuzaalira ne bakola ki ne banyinyonnyola bw'ogamba nti yazaalibwako ye wamala kiseera ki ng'olumu tonazaala nga sinazaala lwali olunaku lumu kuba lwatandika okunnuma saa kumi nabbiri n'enzaala ekawungeezi saa kumi n'emu kitundu. Okay. Program bagiyitabuuza omusawo basically tuwa abantu omukisa okubaako bye babuuza abasawo maybe ku lulwo oba ku lw'abatulaba abalala okubeera nga bayiga ki ky'obuuza omusawo ono yennyini nyini musawo kyemubuuza nti Roland ajja kutereerera ddala afuuke ng'abaana ne wanaba atambudde oba ayogedde atudde waliwo omukisa okutereerera ddala afuuke nga abaana bano abataishi abatalina buzibu bwakosebwa ku bwongo kyekyo tugenda kimubuuza abantu b'ewammwe batumireko babuuzeko webaza abantu abakubeereddewo mu mbeera ng'omwana ali bw'ati okusookera ddala nebaza taata wa Roland abaddewo nnyo kale wadde ye taata wa Roland naye abasajja abalala bwe balabanga omwana ono badduka batera okudduka kubaki ku bamaama ne taata wa Roland abaddewo ku lwaffe tatwegaanye tatudduse ne famire ya Roland babaddewo badde kale batubudaabuda batugumiza nenebaza mama wange naye abaddewo ku lwange okuŋŋumya okufaayo tukole bwe tuti tukole bwe tuti nenebaza ne baneiba bange tebasosodde Roland mama Roland abuze ekibuuzo ebiseera ebisinga abaana bano engeri gye buli nti bulemu bwa bwongo ate ku bwongo cells zaako zo teziddamu kuregenerateinga simanyi wemba nkikyusa abali eyo naye ebiseera ebisinga nti obulemu obwo bwe bubaawo tebweyongerako naye ekyo ekibaddewo kyekikola ki kyekibaawo kati gye tukuma enaffe okukola ekijja kyekibeerawo omwana ayinza okutambula ayinza okukola ki naye neweesanga nti oluusi ate enkwatamu y'ebintu bye nga wonolaba ab'omusomero we babeera ate nga si ye eya bulijjo nga tujja kwetagisaayo nga special needs teacher abe nga amuyambako Roland ayina emyaka emeka kati Roland so far ayina emyaka etaano tusanyuse omuntu yawala atya cerebral palsy ebiseera ebisinga abakyala ng'ofunye olubuto tutera obagamba nti woba olufunye kiba kyavunaanyizibwa nnyo n'ogenda mu ddwaliro ne batandika antenatal care kuba wotuuka ku antenatal care ogenda okwesanga nti balaba ne bamanya omwana engeri gy'alimu munda mu lubuto nga bakozesa scan n'ebirala ogenda okwesanga nti babawa waliwo ze bayita folic acid. Folic acid ziyamba nnyo ku nkula y'omwana ng'ali mu lubuto kuba kati wano tuyinawo nti ono cerebral palsy naye waliwo ne abayina spina bifida nti ye ayambamu ku lukizo olwo engeri gy'erukulamu n'olaba nti omwana akulanga ali mu mbeera nnungi n'ekirala bamaama nga bali era olubuto beewala okunywa omwenge okozesa sigala kuba ebiragalalagala ebyo byonna bye bakozesa we bigenda bo nabyo era nga waakifunye n'omwana nimuli munda mu lubuto waakikola ki waakifuna.
Mwebe byonna mukwano gwange nzikiriza nti olina kyoyizeemu. Omuzadde, omukyala, bw'obanga oli lubuto, genda mu ddwaliro. Omwami mukyala wo ng'ali lubuto, oluwa okugamba bw'ati, mugambe genda mu ddwaliro. Lwaki? Ayinza obutamalaako kwewa ebyo byonna bye yeetaaga, oba omubiri gwe n'omwana ali mu lubuto bye gwetaaga, omwana asobole okuvaayo nga mulamu bulungi era ng'alinga abaana abalala. Tukkiriza nti olina kyoyizeemu, buuza ekibuuzo, kwata essimu, wandiikamu ekigambo musawo, teekamu akabanga. Teekamu ekibuuzo kyo okitweze ku 8338. Kankutwale w'omuzadde omulala tulabe ye agamba atya, ate tweyongere okuyiga. Hello. Katia. Pako kwa tem. The boy has swagger. Hala, mama ni pozi. Hambari, chizito. Sobola lya chizito dala balitani. Hambari. Hambari. Yeah. Wow. Yeah, it's a nickname because he's a Nick boy. Yeah. Hambari abeda. Hambari abeda buloba. Yeah. Ate mama we ya. Mama we Shamim Chizito. Shamim Chizito. Tata we mwami Chizito. Tata we mwami Chizito. Hambari. Adi. Munsa nyudabula muliba sanyu kwa bazadde abali wano. Munange bana bana tuiteke tubatolanga kirabo kuveri Katonda. Kati okubeerawo bulungi nayo ino mukkiriza mutima ate n'omwagala ekitali ekyo odda nnyo emabega mu bulamu bwo mu mbeera zo na mu buli kimu ate bana abaana Katonda kyabawa nti kasita obeera ng'oli stressed yasooka okugifuna era ogenda okulaba nga naye atandise okubeera mudi era kyova baba batugamba tulina mukamuwalira tulina mulaga nti onyize kubanga kimukula kikimu affectinga kati ate engeri gye already ali troubled kyaba yeetaaga okuva eri gwe maama oba n'omuntu gwali naye gwe kulaba essanyu ne mwami Kizito bwamusanyukira bwa era amumanyi n'omumeje baby mwana ono wa myaka emeka kati alina emyaka 3 n'ekitundu Ni engeri gye mba handolingamu nti oli musanyufu omwana musanyufu all that time. Babi basomesa wano oba ove waka ng'okikkiriza nti omwana wange nnina okubeera. Oba okyaliwo ka kizibu. Kubanga nange nabeerera waka nakaabanga buli lunaku. Kubanga nali sinna kufuna kuba maama balala bakola ki nga ndowooza ndi nzekka. Ne kati I got a friend yali parent nga naye alina omwana we alinako omwana bw'ati bambi yeyandagirira nange agendako ku mukisa they are really good people kubanga yandabanga I'm really really depressed nange mujja kukyuka nga sikikkiriza ne mugamba ate kati nze wange ndaba kesi ndala nange nedda naye bwe najja wano bannange era ne bazannya abasawo bagezaako okujja mu kiri nti omwana si kizibu nimubeere waka ey'omwana omutunyanga kizibu wekuli n'abantu be bagamba kati n'oweesanga nti nno obeera munyiikaavu buli kaseera naye bw'otambulako n'ojja eno gye babajjanjabira ofuna essuubi kale essuubi tofuna lya liri naye ogamba at least obeera ino okusuubira with hope kyekirungi nsanze bamukozesa exercises omwana ono amaze ebbanga ki ng'ajja wano kati kimanyi awezezza emyaka 2 nga tujja wano kubanga twatandika okujja wano yali wa mwaka gumu kitundu yali mu mbeera ki? Era embeera gye yalimu teyali nnungi nnyo. Asaagala. Kaneme bikujjukiza. Otegeera otya nti omwana ye ayina obuzibu atalinga abaana abalala? Twatuuka ku stage yalina okutuulirako nga bw'ogezaako omusuuza bw'otya. Yeze enansa. Kati at first twasuuka ne tugamba gyali omulenzi abalenzi balwawo okutuula. Kali tutuloza nti no engeje tutu ye first child and my husband we are so green about it tugamba osanga anaakola ki anaatuula mu maaso nga kati so muteeka butesi mu ntebe naabeera munaalaba tv ye kubanga yalina that anxiety okulaba tv ebiriko naye tutuuka leeta nga bw'omutuuza akaaba
Kavumtuza akaba kati nokubera nga iwa malusu. Na maso ge gali bulala nyo si kati gate de aneru gali tegali bulungi. Katulwajira nitugenda kwewo omusawo. Twagenda kwa omusawo na gamba abalina okwera o problem kati ne batufunira specialist. Mulamu wange yafunira specialist nanga magakula specialist ye mulago olabe kyagamba. Twagenda ne bamukebera nga alina problem. Niba tugamba the best thing kubera nga ali ku medication and therapy. Kati therapy my friend we andagira miezi ja wanene. Progress. Yes, there is a lot of progress. I thank God for that. Kubanga sometime back eto so amutu za mchine chintu na nga ngeze nti no bako ayika buyisi bwaji. He's just excited. Nga ayita obuyise ne kati agezaako at least agenda agumaguma mukoe. Kati olaba nti nomukata agezaako asituke. Kati olaba nti surrounding is attracted to surroundings here. Muli bwo omukwato uli kati nti ayina amaanyi amaanyi. Nti kati yerwanako. Kyala Kizito naawe onyirira mu butuufu stress yakuba. Yanzikwako bannaye ne basekatuza. Nabamulisa mbeebaza. Kiki ky'obuuza abasawo ku mwana ono embeera gy'alimu? Embeera gy'alimu nti nze kyensinga okubuuza omusawo nti nno. Nti wanaabawo bakati ng'omwaka oba ogujja oba I don't know. Simanyi kigero ki. Nti nagezaako kwatula. Kubanga omulaba nti bimwokya olaba ayagala kwogera naye ekisibi olulimi. Omwana ono nga hambari nga wetulabye ajje ng'akola progress ye mpola. Kakati bw'obeera ng'oli delayed mu birala byonna byonna nga yalwawo okutula yalwawo okola ki n'ebirala byonna byonna birwawo kakati n'okwogera nako kuluddewo naye ate buli gy'agenda nga progressinga n'ebirala bijja omuntu okutandika okwogera aba alina okuba ng'ategeera ebiri mu mbeera mu environment ye nga biraba n'abitegeera ate n'akola ki n'awulira bye boogera abalala kakati ebyo hambari byonna abikola kakati ate hambari ekirala kyatandika okukola abazungu kye bayita vocalization omuwulidde awo wakoze omanyi ebyo byonna byonna bituwa essuubi nti osanga mu maaso tugenda kufuna ebigambo ebituufu. So omwana mu maaso sobola gamba nti omwana maaso bbanga bwe lisa ajja kwatula naye engeri gye tulaba progress ye tujja kufunamu ebigambo.